ojjukira bwakabaka bwavaawo nga mumaze ovaawo Obote ng'abugjewo kati ate bwe byajja byatabanguka butabangusaawo buli waali ekintu nga kya Buganda bwe kityo nga baga kati bya gavumenti essaawa eno ebibira byonna by'osa ne baga nti kino kibira kya gavumenti zeezo mayiro akenda ze tubanja kakati ndowooza batere bazituwe kubanga era zaali waliwo ali mu Kafunda bamita taata Kafunda agamba ensonga zeezo azagadde wali ndakyali wajjana ensengeka y'emisolo naye olwo yalambikibwa era mu ndagaano eno n'ensolooza yaagyo nti obusuulu kabaka bujja luli baali babumuwa abaali nga ku ttaka naye kati kijja mu buwandiike nti okuwa obusuulu n'envujjo kiteekeddwa kubanga tteeka. Paulo Dunga yabadde ayagala omunnyonnyolemu nti bukyanga lubanga lwa mmindi baabategeeza luki anti luba luseke. Paulo Dunga oddiddwamu lindako naye nje mukwatire ku mmindi tasooka gitabula mu Bwakabaka ntujja kakati waliwo endagaano ate yasooka ng'eno tennaba gye bayita endagaano y'omu nsero eno yali ya 1892 eyo nno yo yawa Abasiraamu okuba nti be basala ensolo bokka. Endagaano eno yakolebwa wakati mu kumalawo entalo z'amadiini ezaali zoloti awo banange tulukupyo mujebale wabadde otugambye enkwekwe kati ate bwe kaba kasana bwe kati era ogamba tulukupyo twiki tulukupyo twiki kasana kibata twiki kale ate gweno nze nenziramu ntya onamuki tulukupyo ki pwepwepwe kwi pwepwepwe ki bana twafundikidde olunaku lw'eggulo nga nkutegeezezza ku mukyala Imangiriya Nyikizibwata Mpudumu yatugibwa empewo nga zinyize zeeno waleso otugambye yafuna kyeberese wano mu Ssentema era nga zeene mutabani we w'emyaka ebiri era n'atulekera omwana wano omwana yazunganga buli wantu nga lwatuuka nga abuuza banne wano najja ntya ti nnyoko omunioba ye yakuleeta kigambo nekyandika okukozesebwa ne Buganda naye nga ffe tukisalako nga kivumbo omunioba tukisalako omunioba ye yakuleeta kubanga buli lwekakyama tugende tagalire eri nnyoko olwonnozanga yiyo omunio mpugumu zikwekwe nnyo yali atwagapye entupyo nkalu tekuli jukira teyazaala obunioba buyuuga teyazaala tufuna akaseera akakatubagiro mu bunioba obunioba bwonna nga busatira busatizi wano abanioba bonna ubaleetera ekiteeso bagamba nti baleete omusajja waabwe asinga obugezi alye atule ku ntupyo yani Sege Mudulukalicu oli owakaliculeeta ndawomujjukira bunioba Sege Mudulukalicu ajja obunioba amala ennaku nnya enkiiko zituula buli kiseera enkiiko zituula bannange ezo ennaku nnya zamala akaliculeeta zonna tezikola mu nsi yonna nanti avuddeyo ateekamu ansa taliyo nga ne bwonyiga wano kaliculeeta ansa gye kwabwe kuyambe kuwanfu Sege Mudulukalicu ali mu bunioba yalina okuddamu eno bye tusitayipira ne tubuuza munnange munnowoozenzuuno obunioba aganye entupyo agiganye agambye sijja kusobola era munnange byonna biba bikyali awo omusawo w'obunioba Mbivvi Gomomo Ntayi atuuza olukiiko tabamiruka agamba nze nsazeewo ng'omusawo olulwana semalwana omulwanyana awangula olulwana luno atule ku ntupyo yatula ku ntupyo oluli wakati wani naani bangi bajja bayitirivu n'abasinga okumanyibwa baali bana be bajja ne balweta bamu era owokuna be baliwo era baavaawa zikwezemu Bugu Wontwiga y'omu ku balwanyi abajja munioba bonna bali balina kuva mu bunioba y'omu Kabakaya Kwezeme Pende yali omu bali bana Yorozike Mpukupya Mpipye yali omu ku balwanyi era owokuna atera yali obwasaabanioba ow'ekumi ye yali Serepama Ndegeye Niapyu
Nsanga wano yekugolokosa, nsanga wano yekutegeka, nsanga wano yekutambuza, n'omalako lunaku lwo bulungi.